musinze Allah temusamira temumala balongo temutereka bulira bw'abaana temusinza miti temusinza mayinzia omusilamu taba nayirizi kati byatandika ebi bamugamba kadi kunta fina marujuan kabla hadha tumadi tukuina musubi dene natundatandika bintu ebi atanhana an na'buda ma ya'budu abauna otugano kusinza batata baffe bali basinza olabo obuzibu omufunyemu era okweraliikirira kwabwe balaba abakyusa okubajja kw'ebyo bye baaliko ne bataata baabwe era awalala Shaibu bamugamba ya Shaibu asolatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna eswala ezo zosaala buli lwegenda mu muzikiti eswala ezo zikulagira fekulekayo nawe kubeera ng'ova ku ebyo bataata bo bye baali basinza obuwonna bujulizi bwankukunala bulaga ekintu kimu nti ekiremezza abantu ku bushiriku attaqlidu bil abai okwekwasa bataata baabwe okwekwasa bakadde baabwe wakadhalika nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne nabi Ibrahim natunatuka kumumbaka alayhi salatu wasalam nabi Ibrahim alayhi salatu wasalam Allah gamba walaqad atayna Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin Ibrahim twamu obulungam olubereberye ngachaina mwana mto era Ibrahim Allah jalla wala yaliamu manyibulungi toye munna tawhid idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun yagamba tatawe n'abantu be niga na masanamu gangerichi gemumalira ko budde bonnanga musinza ebbanga lyonna emyaka gyonna muyina omuti omukoko we mukika muyina embwa ya ddungu awaka muyina endiga obe embuzi erimu emisambwa gyammwe muyina omuti gubaita oluwanyi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun bino byangeri kibi mumaliddeko obudde bwammwe nga musinza ensonga gye baamuddamu qalu wajadna abaana laha abidin bamugamba twasiŋŋaana bataata baffe ebintu bino nga babisinza tewali bujulizi bwe bamuwadde bubalemezza ku ebyo ebintu wabula ensonga eri eki bayogedde twasiŋŋaana bataata baffe nga basinza bino قال لقد كنتم انتم واباؤكم في ضلال مبين نابغامبا مويك نيني نيباكتاموي ابانغاليو نامولي مازي nga muli mububuze obolwatu aba ibrahim bonnaba wensonga yemu aba nuh aba shaibu aba musa aba nuh aba hudu bonnesonga yemu ebalemezza kubukafu kusingana batata babwe wakadhalika nabbu wa fi muhammad sallallahu alayhi wasallam suratu az-zuhruf Allah bwe yamutuma eri abakuraishi b'omu Makka n'abakoboola okujja eri tawhidi ery'okwawula Allah gwe baba basinza yekka balekeyo bye bakkiririzaamu ebitali Allah Allah subhanahu wa ta'ala agamba wakadhalika ma arsalna min qablika min rasulin nawe kityo teri mubaka yenna gwe twatuma lubeberero gwe nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin teri kyalo kyonna kye twatumangako mubaka suratu az-zuhruf aya 23 teri kyalo kyonna kye twatumangako mutisa jatisa abantu abo illa qala mutrafuha okujjako ng'abantu abayinamu ku busente abagagga abalangira abasuubuzi abebitiibwa abaminisita bagambanga inna wajadina abaana ala umma twasiŋŋaana batata baffe bali kitole nga bonna bali kulina ekkubo nga bali kwena enkola wa inna ala atharihim muqtadun naffe ku buufu bwabwe kwe bali kwetukyali mu aya endala Allah subhanahu wataala yagamba nti wa idha qiila lahum bagambanga taala umuje ila ma anzala Allah eri bino Allah byasizza okumwawula okumusinza yekka okuva ku nnono okuva ku byobuwangwa qaalu bagambanga hasbuna ma wajadna alayhi abaana bikyatumalira
ebibyo tusanzeeko ne batata baffe awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun ebyembi Allah subhanahu wa ta'ala ganti ne bakadde babwe ne babalinga tebalina kibamanyi ku ddiini nga tebalina kibategeera ku busiraamu era omuntu asigala agamba nti bakadde bakyabagoberera suratu maida aya y'ekikumi mu nnya ne mu bakara aya mweri وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا أولا ما وجدنا عليه آباءنا الله قام ببابا قام بانغاتي مكريزي الله بدنا غاموش غاموش فتوشي أغبري را إبو بيوت سانزي يكون بكات دبافي النرزا في نهي الله أبوزي يشيبوز أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ودبكات دبام بايت بايناش بتغيراك الديني ولا يهتدون إلا سبرونغم إلا غوسكارو غامانزين شاغو بيرام كدي وانك نشاري كبياتا تا وانك وكذلك نابا تابالي ميراكو مزيرو ويوسينغا نو مونتو يالي ميراكو مزيرو نغام سلام نغتاليا مامبا وباتاليا بوتيكو وباتاليا انديغا نو مبوزا لوحتوليا انديغا تاينا بجوليز وانزاكو غاماتي ويونو ومغانو كولي انديغا ودمو قرآني wadde mu bitabo by'abaganda bibakkiririzaamu tewali kitabo mu bitabo by'abaganda olunyiriri nga lulambika nti owendiga talyandika kati Allah subhanahu wa ta'ala yakyogera mu suratu ahkaf kul ara'aytum ma tad'una min duni llah mulabawe bimukkiririzaamu ne mubasinza abatali Allah aruni madha khalaqu min al-ard mundage musiba atonda ki kubanga omuntu bwatonda endiga agaana okujirya Oli bwatonde kobe agaana okulirya. Oli bwagaana bwatonde obutiko agaana obukulya. Kubanga babu inakose. Kati Allah jalla wa ala agamba, "Aruni madha khalaqu min al-ard." Mundage munsi muno batonda ki? Am lahum shirkun fis samawati. Obakale bashyalinga kone Allah nga atonde mamba, obendiga, obekobe. Ituni bi kitabin min qabli hadha au Allah sabe bujulizi. Ituni bi kitabin min qabli hadha. Mundete leyo bujulizi. Qabla al-Qur'an. Ngabugana omuntu nti bobagwegabunga tulya mama au atharati min ilmin in kuntum sadiqin wamulete yo obufu bonna ngabwachivu bumbera mu gramazima katecho kitegeza ki abantu betera obwetezi byabwe qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halalan قل الله أذن لكم أم على الله تفترون سورة يونس الله قالت مولا بيبي مويزيزا الله يبسيزا كي نونجي نابقام بمليه رزقي يا أيها الذين آمنوا كلوا مما في الأرض يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا الله تقام بمليه بني موسبري حلال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون Allah tugamba mulie ebitukuvu ebiri munsi bye nabasiza buli ekiri munsi ekitukuvu Allah akitukkirizo kirya okujjako bye yatugaana era yabirambika naye Allah subhanahu wa ta'ala yabitukkiriza abantu ne babibagaana babagaana ensene babagaana obutiko babagaana ekkobe babagaana emiziro gyammwe gyonna kati Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti muleete obujulizi oba ebintu ebyo tebiriibwa kati omuntu akulaga nti ye ayagala nnyo okusiramuka era obusiraamu abukola nnyo era yagala okusiiba era yagala okusaala naye bwe omugamba nti oli emmamba okkirizibwa okugirya ng'anyiiga era kati ebyobuwangwa byaffe ennono zaffe ennono zaawa ani yagala okulimamba obutiko yaa kati abalala kona bika abalala kona osiikula emisambwa gitulumbe nga emisambwa gyabwe gibalumbe gibagambe ki gibagambe ki okuba olidde ekkobe olwokuba olidde ensenene zinabagamba bw'obanga olidde ensenene ng'oli wa nsenene ab'ekikakyo ne bakubuuza lwaki oli ensenene baddemu ekigambo kimu nti nze ndya nsenene za Allah ze yatonda sirya zammwe z'omukulu w'ekika ow'emmamba bw'olyanga emmamba ne bakubuuza lwaki oli emmamba ng'oli gwe nnansubuga nti nze ndya mmamba ya Allah eyagabunga muneenyizo gitaano sisobola nga njirya ntya nze ndya ya Allah kubanga ya Allah yaginzikiriza kubanga Allah atubuuza aruni madha khalaqu min al-ard mutulage batonda ki ababagaana kati abantu bayina obupande mu mayumba gaabwe abaana n'abazzukula omuziro mmamba akali awo akola daawa daawa ki egyokola ekiyaye abaana n'abazzukula omuziro mmamba
era abantu bakimanyi nnyo wano mu bukwakkulizo obukulu obuyimiriddeko okuwasa, mu bukwakkulizo obukulu obuyimiriddeko okuwasa okwogera ekikaakyo omuziro gwo. Era ne tebasobola kugenda maaso na mbaga nga tebannaba kutegeera weddira ki. Bw'obagamba nti ize matovu ne bakisiŋŋaana ng'eno obadde okunayiga waliwo ekiganyo. Yoka tituli basilamu, tituli basilamu, leka kuleta imani ate. Yoka yati imani ruwa. Leka kuleta te imani. Bata niko kwechanga, niyenga abechanga mulimu ne imamu, nowe twali wali, nowe kundi wali. Azoku wa saigu, ilo msajia inzo kuwa techikapu, nigali ina hava wawo. Ebikudi wasula, wabitagende, ati abazoku wa sa. Biba matovu, atiba wa saba naiga, mfunde wonga sija bisobola, niyenga avao msilamu no kusiba ya sivi. Atabangi gulweli gendo bagu ila. Uchogiro cha namatovu afumidwa yiga madisi cha bisobola abana biyanju de bigambo katubitegereka nagenda nga imani emutte yechikafu olwokuba mukolo namatovu nga afumbibwa yiga tasobola kugubera ko gumujijira wano arabe kuligenda kubagwira baga najisobola hadededede mfuddewo navuga kagaji bamusanga atuya na alikaso za vawo agenda baga eri wali sijisobola mboro kuba abantu bogedde. Wewe unyi wasi wanokubeda wa imam abantu abazo kweyanjula ne beyanjula amanya gaabwe naganze Simon Peter Mukasa gundi rubega bzi na imam wali awuliriza ne banjula omwala ono Kamida Sulaina mutabani wa Ibrahim kitenda asigwe Ibrahim kitendo we Masaka bakati ono Kamida gundi Sulaina Mukasa mwala wa Ibrahim kitenda we mukidda imam wali ati baze bawowewe bane muulira wakagaana awona situuliddewo nsonga yonnaawe erobera bantu bano kufumbirwa Simon Peter Mukasa ne Kamida imamu nawo gamba towuliddewo kigaana sina nsonga gye mpuliddewo awo imamu talina kyawulirawo tasooka kubuuza Simon Peter yasiramu se bati yasiramu kikulu ye bo banoonyamu eno gyebi ab'emmamba ate bano bagabi baki bangabi awo tewali kirobera ne imamu n'abawoowa naga alifatiha nebateekako akabaani tewali kirobera naye kasabalanya nze Sulaimaani mutabani wa Abdallah mutabani wa Sulaimaani owe Kayunga nfe tuli bammamba otyo ate eno gye muzze okuwasa ono ngomezo kuwasa ye Sulaina mtabani wa Abdallah ajibire owe mamba wanji mwagala kutukula ki mpulidde emiziro gyonna gikula ki gikwatagana bonasi baki bonasi bamamba kyabo naba mamba da ebinewe bamwalesero le namba tata ne bumba mwamugulidde motoka n'entebe nalwesuba nga weri byonna byonna mubirese naye bwe bawulira mamba ku mamba akagato mukoro zatibuganye tate kye kiganye tate bonna bagundi bonna baki ono mwana tumuzala bila kwa samanyoko no bagamba mwanyi nazo wawa nzibanzala kugerere ono tumusanze mukidda akati mwanyi nazo wawa gwe mwana gwe yogera biki toyina imani tote alla ati bobi batati alla bobi batai na imani kuba bagana alla biyakiriza ati bakubuza toyina imani tote alla yakutukola chiwano kati munange nga bakulesa omuwala bulokubo naye omuwala weyo lakayi gwe bazala bugere oluganda luli ludda wolo era weyo kasati wali luganda aba bakumye omuwala taata we yafe bagabane mali bagaye nti mumpeko wane taka 10 ku 10 ati ndi taata magaye ni ba luganda bati ani akuzala wana oli oli twale bidu ani akuzala wana yakubami ndi bidu awo tebakiriza kuwa naye wali bakumye omuwala bagamba mbuki oli muganda wawe ne bwofiirawo nga babadde ogenze kale shoko ne kuba nga bakumye omuwala n'ofiirawo ne tubagamba nti aba naye kituba tukola kakya nti ono omwana wammwe katumuziike wano ewa mumuziike wa ani amuzaala wano temuleta mmandu na tetwagala mizimu wano gyetutategeera mutwale bakugobawo kati idhan abasiraamu nabo bakkiriza obumu ku bukwakkulizo obwabwe obutambulirwako okuwasa obukulu ennyo muziro saate ku mpasa eyaffe mu bumu ku bukwakkulizo obutambulirwako ennyo okuwasa kuyimirirewo temuliimu miziro tekiriimu era tekiri mu mawaani ezzawaaji fi lislaami
mubigano kwa sambusilamu temuli muziro temwediro muziro kumu tekiri kati idhan echo chikulaga nti abantu manji gutuza tatawo omugayi na itata lwachiri lwachi nsubuga tafumbirwa tawasana nsubuga oba tata lwachi na idale mambe eno abantu unanda wabajiria ni tata lwachi fetituli ya mambe tata lwachi tituli ya nsenene ajaga mwana wa watabulise yagala kuononeka oyo yakuru kumla ate bizindalo tawobo jitankalanyiza injinde jivye ku taw oyo yakuchankalanya ba miziro oyo abanye miziro jiyingide mu mizindalo baddu ba Allah tbaraka wa taala izimu ku nsonga eziremeza abantu kubukafu no bushiriko attaklidu bil abai wigendo obuze tatawo lwachi babyo olumbe ajaga amune twasingana bwato bakola lwachi bafulumyo olumbe twasingana bwato bakola lwachi batereko obulira bwabana twasingana bwato bakola lwachi oli wazala ababiri abamala abalongo lwachi babamala twasingana bwato bakola endiga lwachi bwezala ababiri temmala balongo bayo embuzi lwachi bwezala abana temmala balongo bayo twasingana batata bafu bwato bakola لا حول ولا قوه الا بالله التقليد الاعمى توغوبيرا مسلام لوغوبيرا رواكي زيبو تشاماسو مكدو ومبوزي رواكي تاتا تتوليا انديغا اچاكا موانا وانغو تشالي موانا متو ولابي شي مبوزي نيتا تاتا غو ولابا شي ولابا شي تاينا شي يالي عربي عليا ويوليكي مكوبا غابو كوبا تاينا شي يالي عربي ودا كوتيسا تيسا بوتيسا تيسا موانا وانغو تشالي متو ولابي اولوزا نيتا شي يالي عربي ومبوزي ولابي شي Walola biku no musamba gubagamba mbunno ebigere nga byante ngeno muntu tata wagula bako matagula bakana na yaguulira buulizi kati chiche yalabe echo kwa kutisiza tisiza omusilamu tagoberera lugoberera lwachizibu kya maso fitugoberera binnas Allah gambachi mbaka gambachi fedini ya feche chikuru chetuina munsimuno ebirala byo nate tugoberera basamize tetugoberera baraguzi titugoberera bantu bagoberera ngoberera ya kizibu kya maso so min asbabil inhirafi anil aqidati as-sahiha ezimu kunsonga zitugambye ezijja abantu kunzikirize ntufu esoka attaklidul a'ma okugoberera okwe kizibu kya maso as-sababu athani as-sababu athani ensonga eyo kubiri min asbabil inhirafi anil aqidati as-sahiha ezimu kunsonga ezijja abantu kunzikirize ntufu ne bagenda mbukafu no bishiriku عدم التفقه باحكام الدين وبتوا يوبد كسوم الدين yawe gwegendo tunulira abakayanira abafu mu family yamwe uno tunyina okumuzaye waffe nebo munakola mutya unadda kunze bebata sala bebata manyi dini bebantu ababereyo mbutale mwaka ku mwaka temumulaba ako muzikiti nayo omuntu wafa nga mukayanira tunyina okumuzaye waffe عدم التفقه باحكام الدين abantu obutake kuka chi mateka gaddi chechimu echimu kubikuru ebichasinze okulemeza abantu kubukafu nobushiriku kubanga la yastati ayumayiza baina as-sahiha was-saqima min al-ulumi tasubira kumanyati eno yirimu mfu eno yirimu ntufu chovola mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba may yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddin Allah gwaba yagalize ekibuli kalungi khaira iyo nakira Allah gwaba yagaliza kalungi konna amufula mukenkufu muddin mukenkufu muddin chovola ba Allah jalla wa ala yatulagira kusoka kumanya fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik soko manye soko osome oruvanyimo tandiko kukola istighfar kukola istighfar ejaruvanyimo lwa ataallum soko kenkuke muddini abantu banje abasinga okukola ebikolo ebyobukafu ebyobushiriku lam yatafaqahu fi dinillah tibaso muddini tibaji kenkuka era ni wabajja masogo kubuza ekibuzo agamba sheikh asoka kuwa mukaddima mayi sheikh akade bafibatu kotogera tibatu somesa dini kade bale ne ekibuzo lwacho soka kumpa mukaddima bakadde bakosoko ya tibasomesa dini bwawe mba nkuba nkubenga mpumba umba nemekumyomyola nnyo umusaza zekemia omayika kati fetwafu nechizibo bakadde bafete bakola chi batukotogera tibatusomesa dini
Hakato ya galachi. Ayagala omuyisizeewo omuwewe byogenda okumuddamu kyavaasooka guno omukaddima. Nika kati gumusiraamu gwa leeta ogwo omukaddima. Okuva mukaddi olwo yakujjako engalo. Kati anja kukotogera essaawa zino. Tata we yakkomya. Kati anja kukotogera essaawa zino. Okimanyi Allah subhanahu kuwangaza n'oweza emyaka 8. Kati okuva kwana gw'oyina paka ku 8. Era ani agenda okubanga nakayima waawo agenda okubanga akutulidde ku nkata akugaana okusoma eddiini. Ebirala nga mubika enkuse. Bantu bakenkuse masimu buli apo ejja bagimanyi. Buli kiricho n'ekijja bakimanyi. Naye eddiini lwaki tebatuula wansi ne bagikenkuka. بكدي بفي أبو هريرة نضرب على ذلك مثال أبو هريرة أبو هريرة قلت سمك الدين ينو توالي ناكل وشا منسمونو نتايوك الدواكو باك الدين ويرقوا منسي أبو هريرة أسقال أجنى سقال أنا يوك الدواكو نيا سمي مياك يساتو جوكا قومو أبيري يساتو يسلامك مو عام خيبارا والي مواقا قوام سامف أبو هريرة ويسلامك ناتولا وانسي ناسمي الدين tewali munsi wasomesi wa Islam ngatabagu ende kwa Abu Huraira kata hadisi bana baba nazijawa usumaye mubiringe yokusatu Abu Huraira aguse bamusabira buli muzikiti bamusabira Abu Huraira pake nsiru elikuwa ni yasome emyaka 3 jukka kakati gwo kuvale lwava ewachitawo wakawangala emyaka emeka teji kumala kusoma dini ojikenkuka no yaula haramu ya halal oli yasome emyaka 3 سفيان الثوري هو كبير سفيان الثوري يسمى طلب العلم بعد أن بلغ 40 سنة بعد أن بلغ 40 من عمره إمام السفيان الثوري يا ملكوزا يسسانا نارغان كتكان سانيكو كسوما يريم نارسو ناكيسك مچا فأصبح إماما من أئمة الأحديث ناس يكيرك مچا إمام سفيان الثوري من إراكا يومك بمني aba imiride ko irimu ya hadis era ba muita thiqa athabt hadis yo nawe weva ku Sufyan baga twala butwazi hadis zentu ne yasuma wazza makumyana sheikh ko tuangadde ko naye ku mchase chiwedde sheikh Muhammad Nasruddin al Albani rahimahullah yali musajja ngakani ka busawa yali akani kama sawa na vambyo kani kama sawa ngawiziza susiza ne miyaka abi naga ndimigira masawa kangabeko na vambyo kani kama sawa na gamba ngenda kuhadama sunna ngenda kuhadama sunna ngenda kuweleza sunna za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheikh natani ko kusoma elimu mpola abamanyi bamwogera ko bagamba yatulanga mu library eye Dimashq emu kuzisinga obunene mu nsimuno ngatulamu esawa abiri munya ngenyaze yebaka abiri ngasoma bitabo byo nganyaze yebaka natuka ekiseera yatuka olw'okusoma ennyo ebitabo ebyali omwo natuka ekiseera ng'abayizi bwe bajja mu layibulale nga baagala kusoma nga banoonya bitabo ng'amuyita nga oyagala kitabo ki n'amugamba kino bwe kitabo ng'agenda wali omulala n'amulaba ng'atangatanga namuga jangu oyagala ki njagala kitabo bwe kitabo ng'agenda wali ng'ekiseera ebitabo byonna ebirimu byonna bi nga kompyuta kati byekola mu layibulale maktabati enkulu ogenda wali reception bakubuza kyo yagala ne banyiga mkakakaka ne bakuwa kapa ne bakagenda wa nga kakulagira ekitabo weki Sheikh Albani yatuka ku level kubanti ebitabo ebiri muli akulagirira ne bimbinye mjalla diana bilala 13 ebilala nkaga Sheikh Albani yuzkaru anhu chimwogerwako yasoma ebitabo natandika kuandika hadithi nawe ebitabo ya hadithi byonna kumpi ya biddam nalekawo Bukhari na Muslim ndo zabyokka ne natuka no gamba ati mutima gwange nina mwaka antu mbita bebi omayimanga sheikh bireke ebyo ebyo bireke mkadde wafu nina ati mutima gwange gusigadde kuli mwaka antu mbita bebi kana byaga kala diko atamuko nima mga sheikh ebyo bireke umba yega takubutufu bwayo ninga naye byaga kala diko atamuko sheikh yuzkaru anu chimwogero wako nti onaku rumu yali ma'radul kutub we batunde ebitabo na tuka ku kaunte yo mtu omunga atunda bitabo na kwata risale mnajibi kulabwati najisoma nga risala ilimu elimu sheikh ya mweunyisa nasoma na imila kadi nasoma na bikula nasoma ku nkomerero nabuza nanyi gundi kaunte yo namugamba eno risala ya sente meka sheikh na ajayo sente ajiguli namugamba mali ni muallif ani ajiwandika namugamba sheikh Nasruddin Albani agendo jiki nga yeye yachiwandika nga kitabo che ilimu ya ajidda mwajigule nga laba ya mugaso nyo eh
ebibabyogera kubagagga mbo bagagga abamu abayinisine birabira ebizimbe byabwe mbo baba mutambuza ne yegomba kazimbe ngati tujye tuzimbe yungako nako nidda ku kafe manager yakwe egundi akunya ku kafe yoo mashallah mumuna ibabijodoro birabira ebizimbe byabwe nayita wanne yegomba kazimbe aba babifekera baba gosobola kwera byawame mariyo ha ngirije yagale sente go yogera bya sente go naye babigaga babijodora bayina mu bizimu siyo ne bizimbe baba barambura mu seze njawulo naraba yakazimbe nake egomba naga manager utuzimbako niba mugaje kako kangako katochera ka Sheikh Albani yatuka ku kubanti ayagala okugula lisale iye yawandika ili mweli mga asome busome makati idhan okutusa kumulembe kula foguise babuza Sheikh Albani babuza Sheikh Ibn Baz rahimahullah Ibn Uthaymeen nabako taaliki ngana yae ugera kuchigambesho babuza Ibn Baz nibamugamba nti buli mulembe waliyo hadithi ngana nabia alaga nti buli chasa miaka chikumi Allah agenda kuleta ngayo musajja azobu jasuna za nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babuza Ibn Baz nti muchasa cha mwechino waliyoza musajja chi nagamba Sheikh Nasruddin Al-Albani la hawla la quwwata abamanyo kuwa ku munno obujulizi bwe butyo muchase kiramba ngalaba ye Albani alabika yatuse mu kifo ekyo kuzo obujja sunna za nabi ne yasoma amaze kukula kati mwete mwina bukuru bwe mugenda tugamba nti wamwe bususe nnyo mwengedde buna atero kunogoka aha obutasoma ddiini bagenda kutomeza buli kintu Bwana abatwala jeneza maiti bajitadde ku motoka bagenda seka maji amazize rwachi tosomye dini tomanyi maiti bweneba emotoka efudde bajitadde ku motoka motoka nefa maiti emotoka nefa mirundi esatu ngabajjake maiti ngabajiteka wansi ngabajikuba mu kiboko rwachi otusumbwa tukutwala wamwe mbulire kuzika otumalira obudde nga nawe olimba kuba tewasoma dini kube nawe otukuba kube ngabawa ngono wa manyi gakuba dakuma ngabakuza ku motoka Ruaji tewasoma dini. Oruzala balongo oyino barura tewasoma dini. Obulira bwabano ino butereka ruaji tewasoma dini. Omufu afudde bawo musibule awegalira mukisenge ngusibula bawo tewasoma dini. Ebimu kubisinza okusiba abantu mu bushiriko. Nokuba nti bava ku nzikiriza entuufu adamu tafaquhi bi ahkami ddin. Sigambi adamu taallumi lokuba ebintu bibiri byawukana. Adamu taallumi ne adamu tafaquhi. Tafakku kwa kwanti okay kusemu dini. No jitegira. Chino sigena chikula. Wadibaga machiri mchino. Eleje ibali haba sajja mubuli family. Muba mubu sajja bunarukarara. Baba tadewo uruchiko wa kusimanyi kuzza wustavu. Ni kazina. Allahu akbaru, Allahu akbaru. Runani ruchankarana. Ni ya mwisi. Ibitu nabi onona. Waba mubu sajja bunarukarara. Bela narukarara mfamili ya mwe. Ngaburi wola uruchiko kwa kusamira ya zina. Batesa kuzza kwa vyarumbe ya zina. Amajembe kunoka duka misamba jiduka tejagala azani baludamu okusamira mwaka gujjango ogwo mwaka gunoku gobye amajembe tegako maungo yazinyi gaduka buduka yuna tabudde tegako mawo kati muri family ino kubamu busajjo obunalukalala kako kazize era kagenda kutabula wane dini kale tebe sola kazi ni wanu bera nalukalala ku dini mu family yamwe Allah inzo kuisiza ka abantu babiri li ayyahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humri na'am Allo kuisi zako msajjo munalunga ma wallahi kirungi okusinga okufuna ekyebagalo ekisinga ekyokubeekyebbe asababu thalith ensonga eyokusatu min asbabil inhirafi anil aqidati asahiha ezimu ku nsonga ezireetera abantu okubeera nga bava ku ddiini entuufu eyokusatu atta'anu fi rububiyati llahi azza wa jalla atta'anu fi rububiyati llahi azza wa jalla okube ebituli mubuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala we eyensonga ngazi nyo kubanga wala najisomesa ko mihadhara ebiri miramba adamu tafaqquhi bi la at'anu fi rububiyati llahi azza wa jalla abantu okugenda mu shiriki ogenda musamize bamala kubako kitendo mu bitendo bya Allah chakubiyemu ebituli nadhribu ala dhalika amthila kamba we bifananye kwe eyensonga bimba muandika المثال الاول اكفانا يكسوكا ولبا abantu okkola obushiriku omala kuba bituli mu buyinza bwa Allah المثال الاول اكفانا يكسوكا abantu kicheki batwala mu bushiriku olowoza gwempayo sho yagala kicheki batwala abantu mu bushiriku
Atugambe tolabu dhuria, ekisoka, tolabu dhuria. Kunonya zadde. Sibe chiri? Abantu bagenda mbashiri, ero mtu asobola kuba omukyala yazaala omwana, nagamba haa. Omwana oyo, nze manji yankomya. Ebirala kambireke. Nga yatambula, buli wa mwana onya mwana. Ebyakolebwa eyo, ebimu abisirikira. Nanga nti bimu kansirike waawo, nasirikawo. Naye nga agenze kunonya ki? Katategenda mu Qur'ani, mu buyinza bwa Allah. Allah agamba, lillahi mulku samawati wal ardi. Allah yaino bufuzi wa gulu nensi. So atwashura, tubashura. Yakhluqu ma yasha, atonda nga bwabakoze ki? Ayagadde. Yahabu liman yasha inatha. Awagwa bayagadde abana abobuwala, wayahabu liman yasha dhukura. Awagwa bayagadde babulenzi bokka, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Allah subhanahu kutabulira munakuwa abobulenzi nakuwa nabobuwala, wayaj'alu man yasha aqima. Allah furo yogwa bayagadde nga mugumba. Tagenda kuzala ku mwana. Rwashi innahu alimun qadir. Kubanga Allah mumanyi byakola, abimanyi nnyo. Ate yagera olugero olusembayo. Kitegeeza agaba abaana, yani ya Allah. Sio kiri? Era abatazadde ya Allah. Kati omuntu ogendo ewa abashiriku, ng'agenzeyo kunoonya baana, kitegeeza amaze kuba kituli mu buyinza bwa Allah obw'okugaba abaana. Okiraba? At-ta'anu fi rububiyyatillah. Ekyokubiri, mu nsonga ezitwala abantu ku bushiriku. Tugambye ekisooka ku talabu dhurriya. Talabu dhurriya. Kunoonya ki? Baana. Ekitwala abantu mu bushiriku ne bava eddiini n'emufiirako ddala. Talabu lghina. Kunoonya buki? Bugagga. Kati ate wulira Allah agamba. Ya ayyuhannasu. Bantu mmwe. Antumul fuqara'u ila Allah. Mwenna. Muli beetaavu. Era muli baavu. Ewa Allah. Wallahu huwa lghaniyu lhamid. Allah ye mugagga yekka. Atenderezebwa. Bimana idha kunta turidu lghina. Fatlubu lghina min indi Allah azza wa jalla. Lianna huwa lghaniyu. Bobo ya gala bugagga. Kitegeza bugagga inabuno nyawani. Kati atona agenze. Eri ewaffe ebugerere. Na ingira akalo kali eyo mbugerere. Agenze wa bamulagiri diwali ya kasajja. Kaga bugagga. Mune inari nyo kuwa wanwetulia na mungona. Omusinga na sherima mbugerere. Nga ingi de musabo. Aba tuka waka. Nga no musajja aragula. Bamutu mirabana mchara atuma. Kendo gambita atawo. Atuwe sente zo kulia. Omusajja nadamu nakatiti. Mulindeko sinaba bakwasa. Kamalu kula kubarwadi. Sinaba kwasa mulindeko. Ne ebi abi huli na vyo na. Sinaba kwasa kamalu kula kubarwadi vano. Nso kempeleze zo kulia. Na ya genze kununa na yobuchi. Abana gali mumpale njerele, bikajyo byonna byabakulu kuseeko n'obuuji bw'eggulo, tebafunye na sabuni anaaba. Kati omwavu omuzibu atono gyagenze okunona obugagga. Omanye ekitole kibamuwa ekigumyagumya. Azigaba. Anti abaganda bagamba, omuganga teyeganga. Azigaba. Ne mukomubumbi aliira ku lujjo. Azigaba. Watima mutu katokola bagunaga parking ze bali zenga tazigaba. Azigaba. Kanei wawuli ya kutubeyo na anywela. Waya hizi ukubazi gaba. Ne ye setu la nabira mkalaini musajja watu. Na agenda kufuna sente. Agenda tuka wanya kama ganti emwe chitundu ojina. Mbuka gubu maze. Ne ye emwe chitundu teka wano. Hii. Agenda ukununa sente. Atuguba kura. Bamu isamwe gari. Bamu isamwe gari. Leto emwe chitundu. Amwete na mu. Muzeyo msamiza amwete na mu kona. Allah subhanahu wa ta'ala yeka. Tomukuba mubituli mubugaggawe wala yanfa'u dhal jaddi min kal jadd wallahi Allah yagaggawaza okumanya Allah mugagga ulira hadisi eno yalago obugagga bwa Allah. Allah yagamba mu hadisi al-Qudusi yagamba law anna awwalakum senga basokawo mumwe wa akhirakum nabana sembayo mumwe wa insakum nabantu mumwe wa jinnakum namajinni mumwe qamu fi sa'idin wahid bunab munamu yimira mul senyor فطلب كل واحد منكم مسألته بل يومنا سبحانه يتاغا فأعطيت كل واحد منكم مسألة بل يومنا سبحانه يتاغا ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر سينة نزكين ديركو وكجاكم قبولا بأمبسو كيفانا يو كيكين ديزا
baba bajitadde mu mazzi empisa etungo jimanyi bajiteka mu mazzi mu nyanja nojija wote ekendeza aki ku nyanja aliwo muislamu mulaya ngamba nebo yali tugambe jiteka mu kikopo nebo jiteka mu kikopo wote nojija yo sekerimi ekendeza akochi empisa jiteke mu kikopo wote ojije yo ekikopo kikendeza akochi kati Allah kati abaso kamumwe okuva kwa Adam pa ku muntu ali semba yo na majini mwenasse nga muyimira mu kifo kimu ne mu sababu lyo mukiyetaga uyo mune muwa nkendera ko nga bora empiso chekendeza ku nyanja ekendeza ki fadalla dhalika anna Allah huwa al-ghaniyyu al-hamid ekyo kitegeza nti Allah yimugagga yekka atenderezebwa kati omushiriko genda okunonya obugagga mbasamize asoka kuba bituli mu bugagga bwa Allah subhanahu wa ta'ala ekitwala abantu mu bushiriko kunonya zadde kunonya bugagga sibo kiri twala bul hayat ekitwala abantu muki ekitwala abantu mu bashiriko ekibatire dini kunonya bulamu banonya buki bulamu naye gwe tokimanyi nti Allah yatta era yaonya Allah yatta Allah yaonya kati bwobononya obulamu bunonyeze wani kitegezo nageze mushiriko amaze kuba kituli mu buyinza bwa Allah kul lay yusibana illa ma kataba Allah lana muaya ndala Allah yagamba ti wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah ayo aya yakulu kwa hiyo maudhu wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala tewali moyo guyinza kufa okujja kwa Allah asaze wafe abantu wallahi nebo bakungana bonna ngabagala okutta nga Allah tanagero fe tasubira kufa nebo bakolera kicho na ngabagala owone tosobola kuona ekitwala abantu mu bushiriku kutya kufa ni Allah huwa yuhyi wa yumit yawo bulamu ate yakola ki yatta era nze tero kubera mukuzika emirundi mingi ne mpulira omwogezi nga agamba bannange omulwadde ono twamutambuziza buli malwaliro gonna abasawo abakugu ba bonna twabatuuseeko Dr. Abbas batera okubalazaako Dr. Abbas huyu ne mukuzikaze yakoze nnyo ku mulwadde oyo ne Dr. Gundi yakoze nnyo ku mulwadde oyo nebyo bonna twabigezezzaako naye omukama teyakkiriza odi ekyo kigambo ekyo omukama teyakoze eki ekyo ekigambo nkyagala nnyo temumulinda nga kweno sawa mubere naye before omukama teyakkiriza bamutwale London emutwale California emutwale Sydney emutwale South Africa naye ku nkomerero omukama bwate bwe yasazeewo omukama teyakkiriza mumukkirize awwalan wa akhira bamukkiriza kusawa esembayo tiyabadde alina okuwonya nobo obukola ki okumutta abantu ekibatwala mu basawo twala bushifa mu busamize banoonya kuwonyezebwa sike kitwala abantu mu basabo eddiini nemufaako ali musabo mugana wange Hassan yo yangamba omusiraamu omu yagamba omwana wange nze tajja kufanga wa mujega wa bajega alina okumutambulira owuwe tafanga wa bajega alina okugezaako buli wonna waasobola omwana waawe ne oba ssabo n'aliyingira oba kinakiyingira naye omanye awonya Allah aga nti wa idha maritu fahuwa yashfi bwe ndwala Allah yawonya Allah yamponya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudduwazi yagamba ngati Allahumma rabban nas adhhib al ba's washfi fa innaka anta ash-shafi Nabi yayi awonya akakasa Allah yawonya kati abantu abagenda mushiriku bamala kuba bituli mu buyinza bwani bwa Allah subhanahu wa ta'ala obwo kuwonya nebira amfira eziraga nti buli kyonna abantu kibatwala mushiriku kunonya obugagga okunonya obukumi twala buli hifdhi abantu banonya bukumi bamara kufuna ku sente nafuna irize nagende wo musamize ne wallahu khairul hafidha wa huwa arhamur rahimin Allah yagamba nabi Muhammad wallahu ya'simuka minan nas Allah yakuma kati abantu batwala mbushiriku bamara kuba bituli mbinza bwa Allah kanjogezi ne songa nga sizinyonyodde lwokuba obudde buweddeyo nga nazo min asbabil aqidat as-sahiha zezimu ku nsonga ezijja abantu ku akide entufu ensonga eyokumeka eyokuna bayakuna namu eyokuna adamu ridwa biqadaillah abantu obutaba basimu abantu obutaba basimu nakugera kwa Allah abantu abambola abasinga okwewulunta mu masabo
siba mativu na Allah chia bagerida. Bwaraba gundi nga azirina agantineda. Utasobola kubera naze. Ndwachi sinze. Abachala abatunda gonja. Abaina bukiyosiki obwenja ulo. Abatunda kasori. Babe ila kumakubo uko. Nenga bavuganya mkweroga. Yagula mkukota. Yafuna mkukota. Nange njambutambulida. Njambutambulida. Abama duka abainobu duka duka. Oyabira ine duka o. Nono nga ina wano. Katolinga atunda nyo. Ono tatunda. Onaroza. Ntoli ya tambula. Nafuna mkukota. Ya kukota baka stoma. Nano nye dagali oneri erimuta. Oweri musengula o. Oweri mkulachi. Simu mativu na kugera kwa Allah. Oshiraba? Simu mativu na kugera kwa Allah. Chovula nabiya gamba Abdullah ibn Umar. Umulamba sahaba. Hadisi mpamvu. Nti wa alam anna li ummata la ujitamaat. Manyanta umma yunane buwe kungana. Ala ayyan fauka bishayi. Ngabaina shibaga lukungasa. La yan fauka illa bishayi ninkadi katabahu Allahu laka. La hula la kwa. Wallahi tabaina shibasubula kugasa. Okujia kechu choka Allah chia kugerira. Bera mmativu na Allah chia kuwa. Torogaru wakumanti Allah tanina kuwa zaddi. Waliwa mantobasubula kubira nukumusajia inasento wano. Ngazisia usia. Ngazivu uruja. Sawa Allah azikuwe nawe. Niezi kuleke kudini. Yushalu tonjitadeko. Allah azikuwe atezi kuleke kudini. Mwenye mwali mbababu neka mwogo. Sebo dawe genda wala. Sebo chili. Na. Abasaji umusaji asomu lukuma wano. Nga ine sente. Ngazivu uruja. Nyinga wali. Neiba. Alimukazigo. Nyinga ina abana munana. Nyingu na ine sente zisia. Nyimichara wetiba ina abana. Nga bakira kutunulia neiba. Nyinga alono mzibu. Habubaza harabu lirunaku. Bachi gejisa ni bachi tusanikurunaku. Bachi itiriza. Bulinaku habaza haro. Mkazi mzibaha sovera. Bulinaku hazara. Bulinaku hazara. Mwaliola biyo mkazi hazara bulinaku. Ni bachi gejisa. Ni bachi bijisa nyo. Bulinaku hakubawo mwana. Bulinaku hakubawo mwana. Na yengo one seta azine zirabirila habana makumi ya satu. Nga wallahi habana tabaina. Ninga neiba. Umwana baba mtu wala. Amujula bujuzi. Bakuta na kujula. Tebatuka na mduwa lido. Amujuli dao kumuli yao. Mune ya zadaka ni ya kakubidao. Msao baamu iti dao. Tebasasura wade mtu wala atano jibazali da. Ababa zali dao umuli yao. Katu ununga afa. Simu mativu na kugira kwa Allah. Adamu ridha bi kadhaa illa. Abantu mutaba ba mativu na kugira kwa Allah. Ye muku msungezi batire dini. Dini nefiradala. Nasa la magezi neiba wa mnangi. Nasa sengu kawo. Neiba wa suru sengu kawo weduka. Abada juza wa customer. Na agenda. Katate neiba wa agenda ebyembi. Ono naba satu biyari afuna. Tanda yomba funa. Nagamba banna. Gumusajja nalima nye andoka ya agenda. Nina naba satu chepachaja. Kumbe naba satu biyari afuna. Waliyo bafuni na kuhuli. Bama na kuburu wa wali. Nekana katukule kwa di wano. Bina haba wano. Katigolo goli ya veo. Atoli kufuni ya riziki. Katia mantubali mkweruga. Adamu ridha bi kadhaa illa. Bubu ya gala Allah subhanahu ayati nyiji. Mkur'ani mswatu hudu nge guwako. Wa iyamsaska Allahu bi dhurrin. Fala kashifa lahu illa hu. La hawla la quwwata. Wa iyuridika Allahu bi khairin. Fala ra. Suma ayat labi. Wa iyamsaska Allahu bi dhurrin. Fala kashifa lahu illa hu. Wa iyuridika bi khairin. Fala radda li fadlihi. La hawla la quwwata. Allah wabaa kwa galiza karunji. Wallahi tariya iza kuzza yuchirunji. Allah chabaa kwa galiza. Wa iya msaska Allahu bidhurrin. Kupeje dide sembe msulatu huyu. Allah wabaa ya gaddu umutawana kutukeko. Wallahi tariya iza kuzza hu. Bera mumativu na kugira kwa Allah. Aya wajinunya shekhe tujisome. Kamalize nene nsonga esemba yo. Musonge zire tiraba antukule mina kushirik. Obo kugenda mbukafu. Adamu maarifatihin bisu'i akibati mushrikin. Ujirabi? Feje dide semba. Ujirabi aya sheikh. Suratu Yunus. Naam. Suratu Yunus. Suratu Yunus. Allah tabaraka wa ta'ala ebimuku bintu biaisizamu abantu kubera nti bava kubushiriku. Naam, aya kupeje semba yudala. Wa iyamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu.
Allah baba kwagaliza omutawana gonna wallahi tawali ayinza kukujjako okujjako ye. Wa in yuridika bi khairin fala radda li fadli. Wallahi Allah inagu aba yagaliza kalunji teri ayinza kuzzayo kalunji Allah kamwagaliza. Bonnabo laba abali kibali Allah. Yusibu bihi man yashau min ibadi. Allah bwati atusa kyaba yagadde kubaddube wa huwa al-ghafurur rahim. Atiye musonyi ero musasis. Idhan toroga bantu totta dini yora kubagundi ali mukifo gundi gundi rwakuba azadde la bintu ekisemba yo twala abantu mbushiriku obutamanya adamu ma'rifatihim bisu'i awaqibil mushrikin obutamanya nkomero ya bashiriku egenda kubereetya ku nkomero obutamanya abakafu abashiriku bagenda kumaliriza batya kunaku lw'enkomero gendo osome ayati zonna eziraga abashiriku enkomerero yabwe aye muyo kaje nyinzo kuwa inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha allah tasunywa kumugatta ko kintu kirala alisonywa ebirala byonna kwoyo gwali bayagadde ne aye ndala bobo yagadde jigatte ko innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama allah akbar abantu abakafu nibafira ku bushiriku لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين الله اكبر ولذا تشالنج الله يتيكاو abantu abakafu nibafira ku bushiriku ngabasamize Allah yagamba tebagenda kugulirwao tebagulirwao miryango jaguru era tebagenda kuyingira jana okutusa dilo bagendo jingira engango ngemaze okuyita empiso ngamia ngemaze okuyita mu ngango y'empiso manji salaamu gabi Allahu akbar omushiriku ayingira jana agenda jingira aina kulinda engamia eite mu ngango y'empiso bweri esorosa neita mbwete ngamanya ati bagenda kumpe jana eyo ibaratun ta'jiziya ibarati ya kiremya nebo yali gambi kamyo nebo yali gambi kamyo episo go manyaka uzi ngakata akauzi kasumbu omuntu kaisam era bobera kiro omuntu omuntu asobola kaisam kati Allah kanti omushiriku ayagala okuyingira jana alindeko alindeko engamie malo kuita mungango kana obo kategera go wa kamera okamanyaka engango manyaba kan ababu kati manyi Uganda nafu engango jimanyi ikikana katulika na kebaisamu uzi baki kitana katinga sekerimi ekiruka mulema nasubula kaisamu ajira wasi nene kamulemerera kati atengamia Allah gabe inakumala kakola chi la haula kati bali yingira di wa mukaga wa sande kitegeza tebagenda kujingira nebo kiti bachi kati sitegeza omuntu bwauli lebe nalemera kubushiriku abatamanyi nkomero ya bashiriku Niwa abaji manyi tayinza kutta dini ye tayinza kulemera kubushiriku saba Allah tuwe nkomere nnungi atutenga tuli bakiriza atutasa obukafu n'obushiriku innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi wa sallallahu sallama baraka nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin na barakallahu fikum wa za doktor